TV ensonga mudiro ya program tuyingiridde akalulu buli lunaku keeyongera okwengera naye nga tunagenda 226 tulinawo akakagwirawo ekakawempe ey'amambuka abantu batandise okujjayo kaadi ku nuupu leero ekisiibye kijjo byona avaawo n'akomawo musooke mubuuze mu bantu abatulaba bonna abalabi ba beeki tubaaniriza nnyo programu yaffe ensonga mudiro mwe baliko okulina ku mukutu kuno ate temukyusa osigale ku eno channel yaffe eno erina ebirungi byegenda okubaleetera naddala mukana akaseera ketugendamu. Nange mbalamusaako mbeebaza gyonna gye mukoze mbaaniriza mu nsonga mu ddiiro ate ne mbasaba mubeerewo tuwuliriziganye buli omu ng'akubaganya ebirowoozo ku nsonga enkulungazi. Dibisa NRM kaadi yagigabye edda muwala w'omugagga w'omunene yagitutte dda. Yagitutte ate muwala Farida Nambi muwala wa Alhaji Moses Kirongo namba 2 namba 2 yo mumyuka asooka wa ssentebe wa chairman tekyewuunyisa kubanga ne Farida Nambi gwe bawa kaadi y'NRM mu kalulu ka Kampala Women mu 2021 mukyala ebyobufuzi nabirudderuddemu yasookeranga enjuuka ebiseerebwawo yalina ekitoi kya Nakyewa nga kiyamba abaana abato abawala talina muki mwasirizi ebiseera ebyo ng'ajja n'agamba ayamba abaana naddala Nambi Foundation eyo azaalanda mpola kalulu kano akaggwa ate abantu Nambi oyo alabika alinamu kumaanyi Kampala muno kubanga kalulu akaggwa ng'oggyeko Malende yamusinga yali namba 2 mu Kampala kubanga yasinga FDC Dr. Stella Nyanzi yamusinga embeera yaliwe yakwata yamusinga kubanga jukana abantu twalina kino kyonna Kampala adide nyoki opposition kitegeeza nti no ne mukawempe noteyo tumanya ayinza okubeeramu n'abaki n'abawagizi kyeyune no Magala Umaru yasoose okugenda okusaba kaadi naye nga bali abalala abasuubirwa nga bannalukoola olowooza ebbugumu linaabeera mu kalulu ak'omwaka emyezi ino gigenda kubeera nga 6 omuntu gy'aginza okubeerayo okusinga si bbanga ddene mwaka kale nga mwaka nga gumu naye nuupu erina obuzibu eri mu kattu wakati w'okulonda candidate omutuufu ne candidate omuganzi eri mu katwako mu kitundu kino okugatta erina kugatta bibiri ebibiri kizibu okubifuna naye nga okusenza agaliwo emabegaawo ekibiina kyagamba kiyinza kutunuulira nnyo kigenda kutunuulira nnyo ani asinga obuwagizi ku ground bagenda bo bali mu kunoonyereza kati bwe buganzi abantu boogera linnya lyani okusinga era ni gwe bayinza kubanga abantu erinnya lye boogera emirundi egisinga gwe baba bagenda okugolola mu kabokisi kati bagamba nnyo nti bagenda okutunuulira nnyo enkola eyo eyani ku ground then oluvannyuma balabe ekyokukola naye nga mu nuupu okuvuganya kugenda kubeera kw'amaanyi abakajja bonna balowooza nti balina obuganzi ate nga amazima buli omu alinako ekintu ekyenjawulo kye yeekwatako kubanga Nalukoola naye wa mu kitundu mwana nzaalwa yeye ya mu kitundu ebisanyizo byonna ebibadde birondesa ababaka ababadde babeerako mu kawempe abirina musajja musiraamu ate ekitundu ekyo kibaddemu nnyo ababaka kuviira ddala mu gy'ekinaana nga kiguno bwe yagambye tewaliwo eyo fakita nayo nnene mu nsonga eno kale bw'oba otunuulidde ebintu nga bwe bigenda okutambula tulina Namwandu tuyina yali omuyambi wa Segirinya buli omu era naye yali omuyambi wa Segirinya olw'okuba yali asembera nnyo okumpi ne Segirinya naye yamanya ebintu bingi era naye alina ku nkoko alinako lwakiri ekiwawaatiro so kati buli avuddeyo saagala kulimba nti talina era ekibiina kigenda kweyawula omanyi obululu bwo buleka bwawudde ebibiina amazima gali gwe banaawa kaadi abalala bonna bagenda kusigala nga tebamatidde era bagenda kusigala batolotooma nti ffe era bagenda tuli more likely okulaba abantu ba independent nga bangi kalulu ako gwe kundabayo ey'ebintu olowooza okuvuganya mu kalulu k'ekawempe
kugenda tukulabe mu NRM nuko batulabe wakati wa bakande tubanga tugambye nti ba independent bayinza okuvuganya okw'amaanyi gena kusobola kubeera mu Nuupu. Bannayuganda mwenna mutegeezebwa nti akakiiko k'ebyokulonda kateekateeka okuzza obujja enkalala zaffe ez'ebyokulonda wamu n'okuwandiisa abakadde n'abo abateesobola. Enteekateeka eno egenda kubeera ku buli muluka okwetooloola eggwanga lyonna okumala ennaku 20. Okutandika ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ogwa January 2025 okutuusa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi gwa February 2025 buli lunaku okuva ku ssaawa 2 ez'okumakya okutuusa ku ssaawa 12 ez'akawungeezi nga kw'otadde olw'omukaaga ne Sande awamu n'ennaku enkulu zonna. Okuzza obujja enkalala kugendereddwamu okwongeramu ebikwata ku balonzi abatuukiridde ebitali mu lukalala lw'abalonzi olw'eggwanga. Ku mulundi guno bino wammanga bye bijja okubanga bikolebwa. Okuwandiisa abalonzi abapya ate nga batuukiridde. Okukyusa ebiwandiiko ebikwata ku balonzi abandyagadde okukyusaamu ku bifo we balondera. Okutereeza ebikwata ku balonzi ebyawandiikibwa mu bukyamu n'ebyo kubanga kifo yali Segirinya yali mubaka wa Nuupu. Ate tukirize tugaane Nuupu yesinga amaanyi mu Kawempe no kubanga Kawempe ye. NRM temuli na kuvuganya baga ne tiketi bagigabye dda. Of course waliwo abemulugunyiza abakoze eki naye okuvuganya kugenda kusinga kubeera mu Nuupu nga mwami Kyene wagambye era kuyinza okwetawo enjawukana oba olwa enjatika mu kibiina kijja kusinzira kwani engeri pate gyeneekola ki geno jukira kati waliwo oluvuvumo tuna abantu abamu abakulu mu kibiina batandise okujjako abantu ki sente tetumanyi oba bituufu n'ebyo byonna bikulaga gyetwolekedde kubanga tukimanyi nti omuntu yenna gwe banaawa kaadi ya Nuupu ajja kubeera n'ekigere kimu mu parliament kigere kimu mu parliament kyova competition egenda kusinga kubeera mu Nuupu. N'ekyokubiri determining factor y'obusiraamu tukirize tugaane kisobola kuvaawo kyabuzira era olaba NRM erese faida nange musiraamu era abanuupu bonna abali mu lwokwano bogamba Magala Umaru Narukola naye musiraamu Narukolani Narukola erinnya ery'ekisiraamu naye mumanyi kimanyi Narukola Elias musiraamu Lwaso ono gwenda ba Muhammad yali bangamba yakyusa eddiini kati naye musiraamu ate nga tumanyi Luswa yali omuyambi ne kati Muhammad kubanga yakyuka eddiini ate ebyafaayo biraga okuva mu 1980 at least eyo constituency ezenge representing bwani musiraamu Haji Ali Ssenunjojo wa DP wakati wa 1985 yali musiraamu Haji Jamada Ruzinda wakati wa 1926 yali musiraamu Haji Latif Sebagala 2021 musiraamu n'omugenzi Muhammad Segirinya abadde muki ekyo kitundu engeri gye lwaki kyabasiraamu nnyo kubanga ekitundu ettaka erisinga ly'omulangira Nuhu Mbogo abasiraamu basetulinga nnyo mu Kawempe NRM mu bukyanga gya mukinana mu mukaaga ebyafaayo byayo bibadde bitya mu constituency mu kitundu kyekimu ekyo kubanga Jamada Ruzinda yali wa NRM kitegeeza NRM yali ekulembeddeko Jamada Ruzinda yali wa NRM Ali Sserunjojo omugenzi yali wa DP kyonna kikulembeddeko kubanga n'omugenzi yaliko chairperson wa Human Rights Commission yafa Medical Gwa yaliko mukawe eri Kawempe opposite naye yali musiraamu naye yali wa NRM wakati wa 1926 yali Medical Gwa okiraba so ebyafaayo biraga nti of course ne wano twalina Tom Kayongo Kampala Rubaga oyo wali wa DP abadde wa DP mukatuli kikakongoyiro ng'omalinga tunaatera okumaliriza abantu beekawempe basiigire ekifaananyi eky'omubaka olowooza abeekawempe beetaaga omubaka mu kiseera kino ali siriyasi principal yagambako emabegaawo nga Segirinya yakafa twagala omubaka agenda okuba nga Segirinya oli mumanyi mu nsonga z'amawulire n'ebyobufuzi nga bwe nagambye twetaaga omubaka asobola okwanjula ensonga z'Abannakawempe mu parliament n'atuusayo eddoboozi lyabwe n'ateesa ne ku bintu ebirala byonna ebiri mu eggwanga twetaazi omubaka agenda okuzannya katemba mu constituency musonyi okozesa ekyo ekigambo principal
eyensonga yajogera naye ndoza naye akimanyi muli manyi yagamba sikiwano yali akyogera yali ategeeza nomwetaaga omubaka anaasitulanga TV nga yeekalakaasa oba anaasindikanga ebiki sikiwa kyeyali oba anaasomanga edduwa ya Kamulali sikiwa ba kyeyali ategeeza simanyi naye sikiwa oba naye kyayagala omuntu ayagala okulaba ekibiina nga kikulu banga duka principal naye wadde yasookanga foot soldier omwana wa geto n'ennaku ze tugeze kulanga atutula ki atutule ddala kati tejava mulago kati munnamateeka side emu ekigere aga kiteeka eno nate nasigala ndi mwana